Mawulire ga nnaku nnyo, kusalwa nnyo, ga ntiisa nnyo, kikangabwa nnyo eri famire eteekako n'ab'emikwano gy'omugenzi Fatuma. Abadde yaakava Kukyeyo afiiriddewo mu bwangu, omwagalwa we amutugumbudde n'amugya mu bulamu bw'ensi, amusse. Entabo evudde ku ssente bye tugenda okuba nga tunnyonnyoka mu katambi kano olunaku olwaleero. Tuwooninga nnyo Bankuba Kyeyo bannaffe ne tubagamba nti nno abantu abamu mu bulamu bwaffe be tubeera nabo basobola okukyuka ku nsonga ya ssente. Ssente esobola obbakyusa. Olinga abadde mukwano gwo n'afuuka mulabewo, abadde bbaawo n'afuuka omutemu agenda okukutta, ebadde famire yo n'ekwegaana. Abamu ku bo mubalaba babaloga, babasuula eddalu, babakola ebintu bingi nnyo, babapangira ebintu bingi nnyo ebibajja mu bulamu bw'ensi. Entabo ki? Ssente. Kyekituusa ku muganda waffe ono Fatuma. Imagine omuwarabu teyasobola kumutta ku bbanga lyonna lyakoledde mu ggwanga lya Saudi Arabia. Tukimanyi ffenna nti amawanga agamu ku g'Abawarabu, eggwanga lya Saudi Arabia lye likyasinza okubeera nga lya bulabe nnyo. Kizibu nnyo okujja mu ggwanga lino ng'ozze kukolerayo n'oddayo ng'oli mulamu, mpozi ng'oli musabi nnyo, ate nga Katonda akwagala nnyo n'akuteekako omukono gwe n'agamba tojja kufiira eno. Naye laba muganda waffe lwamazeeko contract ku myaka 4 gy'amaze mu lino eggwanga erya Saudi Arabia, baawe yamukomezaayo, yamusse. Entabo ya ssente tugenda kuba nga tubinnyonnyoka. Ate ono takomye ku ekyo n'okwewaana ne yeewaana. Yenze Sheila Adita ensiiba mbajjukiza nnyo nti nno gw'ayagala okunkubirako osobola okunsinkanayo ku Instagram page yange nkozesa Sheila Adita page. Jangu ku Facebook nkozesa Sheila Adita page, ku TikTok nkozesa Sheila Adita page. Jangu obeere nga otweyungako eri gwe wenna omupya nga tonnaba kubanga osubscribinga ku eno channel yaffe. Osubwa ebintu bingi nnyo, twagala baganda baffe bangi nnyo naddala bakola Bulaya. Mujje mubeere nga mutwegattako tukole community yaffe wano nno tusobola okumanya biki ebiri mu nsi yaffe, teekako ne mu nsi zino ze tujja okukoleramu. Tusobola okubeerera ku bannaffe nga tubawa amagezi, okubakansolinga, obbazzaamu amaanyi, obba motivatinga n'ebintu ebirala. Twetaaga community eyaffe. Jangu otwegatteko ng'okola ki? Ng'osubscribinga, okwate ku kadaakali waggulu. Buli video yonna gye tuteekayo ebeere nga ekutuukako bulungi nnyo omwagalwa. Commentinga tumanye olowooza ki ku butambi nga buno eno bwe tukuteerayo. Tetubuteekayo obutambi buno nga twagala osanyuke, wabula twagala ofunemu ekyokuyiga, ate ekyokuyiga nawe okiweeko munno omulala abeere nga naye amanya. Katugendeko mu butambi bwa muganda waffe ono eyafudde, tubuwulirize ate era tumale tukomewo n'omuntu eyamuse tubeere nga tumumanya. Mwe baana mmwe, bannange mwe abaana abaddayo ewaka, mwegendereze bano abasajja be mujja ku Facebook. Ono omuwala abadde ayitibwa Fatuma, abadde akola Saudi nga yakamala emyaka, abadde amaze mu Kukyeyo emyaka 4 ng'era alina kye yeekoleddewo mukazi wattu. Naye munnange olw'okwagala ebyenfuna nga taddayo Uganda, akasajja nga tekamutta. Akasajja kasse omwana wa bendi. Mukama Katonda, emyaka 4 obonaabona, omuwala butakusse, emirimu tegikusse, naye noddayo n'ofa olw'okuba nti oli ayagala ebintu by'atakoleredde. Omuwala bamuziise jjo. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Naye bantu mmwe muno n'otamuleka nakweyagalirako mu ssente ze, kale fayini Katonda entuuko zabadde zituuse. Naye mulimba basajja, mulimba. Omwami wa Dambasha Enoka yateeberezebwa okuba nti ye yasse muganzi we Fatuma gwe yasisinkana ku intaneti, gwe yajja ku Facebook. Oyo nno munnange yamukomezaayo oluvannyuma lw'ebbanga lino lyonna. Mukazi wattu olw'okukola jjukira teyeebaka, abadde akola nnyo,
asevinge atereze obulamu. Ekisinga okunnuma ku basajja nga bwe bati tebaagala kukola bonga abantu tebaagala kukola. Ife tujje no ne twerekereza ntugamba katukole tubeere nga tubayambako okutulabirira teekako n'okubayambako ku bintu ebyewaka nga woonoobera n'omugazi wo wabula ye nadde ebbali n'abeera nga akupulaningira. Bino tebikoma ku ono yekka, tuzze tulaba ebintu nga bwe biti. Tujjukire muganda waffe Nalubega eyalabikira ku mutimbagano naddala ku SB4 Media naddala ku Alan Cruz nga bamukyasizza. Nalubega ono yakola e Bulaaya naddayo ewaka, yavaayo e Uganda nga ye mufumbo, nga mufumbo n'omwami bayina n'abaana baabwe atali omu abatali babiri. Omukyala n'asalawo n'agamba nze kanzije nkole tukyuse obulamu. Omukazi ebbanga lyonna lyonna lyamala ku kyeyo sente ng'akola ng'alina ebbaawe bateeka mu bizinesi, amugulidde piki omusajja akole, naye jjukira nga piki gy'amugulidde omukazi talyako yadde n'ekikumi. Piki eyo sente zonna zonna eziyingira zigenda mu nsawo ya mwami. Omwami oyo sente zibeera zize n'obutonotono bw'okulabirirako abaana kubagulira mmere n'ebintu ebirala. Oli abadde ng'akola abaana be yalinga abasindikirayo n'obusente obw'okubeerawo okwongereza ku school fees. Wabula omukyalo ono bwe yakomawo omwami n'amupangira abatemu abo ne bajja baali bagenze kukyakalamu n'omwami we. Abatemu abo ne babasalako ne bayongeramu omukazi yekka ne bamukwata ne bamutemaatema ne bamala ne bamukanyugawo mu kiyumba ekitannaba kuggwa. Mukazi wattu ono okwekubira omulanga ng'ali mu ddwaliro ba SB4 Media ne babiyingiramu okunoonyereza omwami nga yabadde emabega w'okutemula mukazi we entabo sente. Kati nno babitegeera batya? Abamu ku abo abaatemula omukyala bakwatibwa munnange traces ne zijja ng'ate bba w'omukazi yabadde emabega w'okutta mukazi we. Ndowooza mukitegeera. Tubasaba nnyo mwegendereze ne tubagamba nti nno bwe tuba tuzze eno abantu bangi nnyo batutwala ng'ekyamaguzi era nga bangi nnyo batufunako n'obusungu n'embeera. Oli nalowooza nti Adita ali bwero, nalowooza nti ssente njoolanjoole ku miti nfuna ssente nnyingi ennyo. Oli naakusaba tandika okusaba ssente ez'okumukumu, mpaayo kino mpaayo kiri mpaayo kino mpaayo kino mpaayo kiri mpaayo kino. N'atamanya nti ye nga wayina downfalls back home, naffe no tulina downfalls ezitutawaanya ebintu ne bikutawaanya emirimu nga giwe wali ogipulaninga nga si we giri. Wabula bo tebatusaasira, batunula ku sayidi emu yokka eyaabwe ey'okufuna nabatya we balina okutufunamu. Katugendeko mu maloboozi g'ono omwami okuva ew'omulenzi Wadaman Patrick. Ono nno yalina amawulire agasingira ddala ogenda kutya era ogenda kwekanga nnyo. Katugendeko mu Katanga. Omuwala ayise mu nnaku y'ekiyumba azze e Uganda, boyfriend we n'amutuga n'amutira mu nnyumba yamuteekamu emitwalo sente nnyingi $5,000 agenda akole n'agula ploti n'agula ebizimbe. Obudde obwimba na Uganda bambi amutuze. Bakikubidde essimu ulya wekyogedde ku ssimu y'omuwala osooka olya wekyogedde. Kakati ogamba kiyogera nsonga babategedde ab'ewaka babategedde era ne rosiyo nejudawo waabwe bagende bamugyeyo. Nenda gwamusse nza musse mwenyini kubye simu zamusse omuwala yomutesemu sente nyingi okuzimba okwo kwona natunda byange amalidde ebiseera bingi. Amalidde ebiseera bingi byona byolina byange nze mwenyini buli kimu byabadagala amuwa. Bambi muganda we ali Saudi awulira ennaku ayogeza ennaku kubanga ono yabadde maama we yabadde taata we beeyamba mukka. Omuvubuka ono abaddeyo alaaliko omuwala omumutta naye nga omanyi bambi abawala balina okwagala n'addayo ekimulangira okuze poloti obudde obumba na Uganda. Kubanga amaze okudda muganda wange n'akozesa essimu ya muganda wange okwasindikira ebifaananyi nga muze omutuga. Emesegi n'agamba nze Enoka maze okutta muganda we. Nkikuwako waliwo ganaganda ali Uganda n'agikuwako n'amugamba musse nga weyewaana musse. Omwala oyo mutaddamu ssente zange genda ogende ebweru. Lwaki yange eri yazimba amaka n'agula ploti. Ali mu ssente yeeyagala nze ndi eno naye nga ssente ze yamuteeka mu gyali $5,000 nange naliwo kubanga ngenda ofuna passport twali naye era
twabifunira mbali sharingira bidiyeno kwali mukiyo ali kukyeyo bano abavubuka Uganda balina ennobukumu lwoddayo ng'olina kyokoze kasita abange yakuteekamu akasente agamba zonna sente kino ekiseera ki enoka tekitwala na kuswala kiyinza omuwala obulaku banga ekyo nisindika muganda nga olidde ayogera kimusindikira nti omaze mutta sere zange zakuzemu poloti ng'omwana azibonaabonedde abadde ayagala kuddayo nga olidde muganda wagambye baana mmwe abali Kukyeyo mwegendereze bano basajja abasinga batemu ate jjukira nti bannayuganda tebaagaliza kaabwe kogamba nti akwagala omuwala ono kati ssaawa zino bambi mugenzi muganda we bamba akaaba olaba vidiyo mu Facebook TikTok Nyumba ogindamuzi ono omuvubuka bamulabe muyaddukidde palisi oluvannyuma lw'okutta bambi mwana muwala abadde alina omwana we ng'alabye kati ssaawa zino mugenzi nshiringira vidiyo eno ku muganda wange nkimanyi ogenda kinkolera ng'akatambya ku wenka baleetedde omusajja yennyini mumuwulidde mu ddoboozi lye nga yeewana ng'agamba ye namuse era ng'akubiddeko ewaabwe w'omukazi babeere nga bajja bakitegeere nti nno omuwala yamaze okumutta naye ng'entabo eva ku ssente baganda bange kino okiyigamu otya era mmwe bankuba kyeyo akatambi kanino okayizeemu otya nga tetunnaba kwogera bigambo bingi nnyo biwaawala kubanga era wakyaliyo solid evidence ekyasigaddeyo etutuusa ku mazima amatuufu omusajja ono lwaki yassa omukazi entabo yabadde ya ssente yokka oba omukazi yabaddewo n'ebintu ebirala yandibanga n'ebintu nga yamuse olw'ebyo ebyobugagga ng'oggyeko ssente enkalu nga waliwo ebyobugagga ng'amataka nga poloti ng'ennyumba ezimbibwa n'ebintu ebirala oli n'agamba oli akomewo ng'ate nze namuwasa olw'okuba azimbye ennyumba anfugire mu nnyumba afune abasajja abalala abalina ssente nze kamutte aveewo ebintu ebyo bituukawo era wano we tubasabira bwe mubanga muzzeeyo ewaka baganzi bamwabo mubayiseemu tooki mutunuleko mitima gyabwe omusajja bw'otuuka ewaka ng'atandise okweyisa nga muneeyisa eri different from eneeyisa gy'obadde omanyi oyo muddukeko muganda nge tolina kyogenda kusalwa muddukeko you get someone else oba mute omwesonyiire ddala abasajja ennaku zino tuli tageti yaabwe naddala ffe abali eno ku Kukyeyo tuli tageti y'abasajja buli musajja akutunuulidde buli musajja akulaba buli musajja agamba ono omukazi omukozi gwe neetaaga takwetaaga nti olw'okuba akwagala akwetaaga olw'okuba oyina ekyo kyayagala ayagala omubiri gwe akukozesa akuteeka eri okulyako ssente azikumaleko oba okukozesa ensobi akulekaawo tuyinayo n'omuwala omulala story gye twabanyumirizaako muganda waffe eyava ku Kukyeyo n'addayo omusajja n'amusiiga obulwadde bwa siriimu omusajja owuwe n'amusiiga obulwadde bwa siriimu kyokka omuwala ono agamba nti we yali atuuse Uganda ng'amanyi agenda bberako katono nnyo mu vacation akomewo akole ono nno yagenda okuddayo nga ne mukama we amugulidde eya tiketi emuzza ku mulimu wabula bbawe n'atamuganya yamuwaamu buwi bulwadde bwa siriimu ng'ate tamugambye ku bbanga lye yamalayo eri emyezi 5 awummuddemu atandika okulwala atandika okusesemasesema addukana buli ddakiika afuna ebintu ebimubutuka omubiri okugenda mu ddwaliro nga bakamutema nti bulwadde wa siriimu naye omusajja we yakimanya nti afunye obulwadde n'asirika n'atamugamba ekyo ki obwo butemu bwennyini ebiseera bye eby'omu maaso byonna n'abitta takyasobola kuddayo kukola olw'obulwadde ne mu eya tiketi ssente z'abendi eno gye yava bamutwala okuba nti yakola ki yabba wano we tubagambira abantu bano mubeegendereze nnyo bantu bazibu nnyo bantu bazibu nnyo yenze Shila Adita akatambi kano kansuubira ogenda kayigamu ebintu bingi era tukusuubira okukomentinga awo wansi tumanye eki kyolowooza endowooza yo otukansolinge otugaidinge otubuulirire n'ebyo bye tulesewo naawe obitugambe wabula ate nga tukusuubira okutusiŋŋaanayo ku mikutu gyaffe emirala wooba otwetaaga ku Facebook kwendi nkosa Shila Adita page jangu ku TikTok nkosa Shila Adita page era neeyungaako wabula nga ni ku Instagram wooba oyagala okunkubira nkosa Shila Adita page empagala nnyo